atambula no rubugo kushalo konna abajja kuli nyamunyu musazi oyo ati omunyu wala iyo ekikuzise kino kiba kiki tetuli bano tebitegeregeka bano baba ko salamu yesu bi nimo jamu kama mukole I'm going to go to the camera.
Namaso.
Namaso yangu wazime wano. Nafuna tukutinde. Uliku Uganda Byogere mkutu kwa YouTube ya sinzi lukua tengo tulaba tulisaidize baita ibatia wano nakauka katale mwakala karungi wano wetu ajja kunakulwa yidi nga saa mazo tukolede chijulo nga na mauli wano wetu ayita era bachajukira video yetu averi wetu nga twambuka nga tubalagaba neiba bonanga we bali tufunye esimu ezitegeza kontino wano akachankala no sakone kubo lino liba delizibidwa kati bwo gwa kuline kubo wano uva wanene bote kudako kuweta ali ile kona oboge na bugenzi kumaka ga king sawali getu akulaga koko alunaku ebangi tali ya waranyo kuidide nga wetu ali yali idide yali ista yali idia wetu ali ya mpola mpola ina baganda banga bali wana bagezako kubatenga bakabali ku milimu betu agalo kwata tuogera koko nabo kunsasa ge baddeo kino kyatandika ddi era basubira kuba tabakivunuka bati abantu banywanyi ba King Saha sebo je baliko kale tata nayo je bali sebo amanya mami ta Robert maje wa Saha iranga wo kitegira nti kuba abanywanyi bani ba Saha we bali nnyo kye kibaddewo kimbera kye egezeza ko kuba tingi tambula wali embera kyatandise sawa mbeka zina ise wana kaungi zinga wala mu burungi jo sawa nga nnya kakati ate eze kironga wala mtu wali na chimuchiriwo bano bakomyawo ku 10 sembera tofaye fetuze saa 10 eze kiro era tujise wana nga wala mu burungi nga te wali kizibu nga wali yadde yadde aha tebo kede macha ko emu wali wabadaisewo o no soko je wama oyoyoyo ya soso itagwa baso tambwa bano aba bunyama ba we bali ngira mbuzo laga wa ya ukatoto bwani kokoje ate gwe azim kisa paula aha kati yeah. Tundoza kati bantu bakubaking otubuliye kivudde ku ekibadde okumacha bayiseyo sawa 10 ngawalamu kati nze mpso ekumyeze kiro kati kuvumachanga bucha bayiseyo kati zibatisanga bibiya okitunange nkola ki ngangenda kola kwanga nze nza ku plaster kati mpitawo sawa bibi kitundu ezo kumacha nsanga na basajja basatu bali mu uniform ya manje nedda bavadde mu ngwe za bulijjo yes, walinga waloka drone walono omusajja omwavu drone je sanze wano yes evada yes nji sanze osa beach tondo so olwado kuita ngamba banaye mpitewa kati walo omusajja bada kutakenge buno wano ngolede basimyeo nga basimbyeo sawa bili wade mazino zimbawo nge drone eri wali yes nane nsaba kuita wano mambuza gulagawa kwa kingenda kingesa ni masuma ka kagambo kingi ngamba wantu inao kingi tetwina o kingi fever kingi geyeba kingi omusajja nankwata ku kibega bega ngamba boy ize kampite wano kati omune na yes omune na mugamba akaite wano kati msajja natandika okunvuma oyabada kuto mwenge ngamba yee msajja gwesinyeze kya nvuma kati ne manga yagalo ogondo okuyisa kwisoliwa ali ku drone kati nantu mabega wentu na nvumye msajja abade ku drone ngamba totuna mabega tamu labutamu zokole chi ogende nange sunude wa mabega ntamu de tamu zinkola chi nenginda so nkwati do mu busungu nene ngamba neda kan kubire bosi wange nkola King Saha simuze ngate zili kavada chi eva sigi ya kumyole yes ne finishing kuba kusimuze te zili kozonna ningamba nkoze ntia ningamba kangende pakawa pakawa kaya nzo tuka nsanga basikali sika nemba nyunywa mama naye chiri yeli kukubo chikambwe bade bans today ngambe yeye kati cheka walonga bachakola banga bamazi agabali gabali mukola kasanga tayina chakola chi tena chamanyi ningamba basika cheka basikali aine nge jage na gamba ma mshala Saha chasa na gamba chi na gamba boss nto wa ile kuva koze chi balizivye cha chibadiwe chiyo kati sana asitukiram na gamba banywa nyina fenyine tujja ntukola chi tuze mudembe era nga tabena chibamanyi nto ba twina kavuyo kone twali nakavuyo konna wabula tukosiza buyinza twadde ko force ya manyi nyo seba basa force ba de ya manyi ya seba kuchalo bazye ko buzi tebagala bano bakamenyama linda ko bano bazimbye nga waliwo bakanyama we bali nyo aba bagading abaga manti muzimbe era nga bane drone ni muzimbe drone nge sudwa ke eri kiteke za ngachira ganta aleta nyonyo fujo bamukuba drone bamutwali okubanga waliwo nomwa badine mundu wa nenge teke fere teke nate simanyi pesta te baba abasirikale bazenga banji
bobogedde ku chapisa tena na tagenteje mukola ndabye patro ndabye na amaje ngagazze ngagazze wano abo kakate baze after nga chechi baddewo kakati abo kapuvugano ketulaba abo baze kinga tegejeza iranga bomanya bya mateka Never seen the Kakubanga Bandrabazi. Futuranga Manja will know Enyama to get a Mateka. Seva, no, the Babe, no, Nessa, to Natimucho Yogera. King Manin Nanikuba, Aitawano, Arikosa. I was at Yamugambi, Toyna, Natimucho Yogera one. The King is now Yogerangan. Konze ye bazolwa lero esawo busawo ato omuntu ayita no bulunaku omugame nta ogera ngani so bwechito bweche badene yenga omuchalo ono yenga ye ono yani omuchalo ono bamubagame amanyaga yani tetumna omuchalo ono manyaga kudde mutena ye muzee imbade sabo tweda chika biri bambi kanzija woli tofayo kubanga abantu babagalo soko kumanya ekitufu Ono omuyani omukyalo musenze mupya manyaga enze mbajwenule nefe tukulide kuno tumazeeko emyaka mingi wana tukuze olugudo weruli waneenu nga saa agenze ogulango olugudo weruli lutwalano eri ennyumba eri neri wali amayumba mangi waliwo nesomero eriri wali eri waggulu lyekubo lyerino naye tugenze okwewuunya nange mbadde ndi eri nembuuza mukulu musa osiwe nakawuka ngaveeno konze patula evaawa nangamba tubabadde bazibye olugudo wa King Saha Na yetu toye woda, olugudo bakolechi. Baluzeo. Ulio mchala kwa buli mtu jiaita, ya doguze taka, olugudo wita mutaka, ulio mara kuteka olugudo, ulio kukolechi, ukuzibano nafe. Kwe kufuka pichi ya nezi jana vee chukozechi. Enezi sasa genu, vete geni bazibio olugudo. Nafe kwe kukolechi, kwe chitu kwa na kote tukezo ukuja. Nga sanze bintu babimenye obade bakoze eki wanowejide nga abakulu bekoze mu omulimu nga bekoze abantu nga bekoze mu omulimu nemba denze ndabe ekikola ki neki asanyu kimpa de sanyu kusanga baruguru bakoze eki bye byange ebyo so tulina bukaka fusinti bino byo mukoze amanyi tegagenda bafira bwerere munaba mwakafuluma nga bazeo bazimbi amanyi tegagenda kufira bwerere kulwaki guno sibyo kusoze bino bimenyawo nayira Gunogunya nga gwa kubiro bagwa kusatu. Seria ddala. Ee. Kubanga walu basoka ne batsimawe nga wo chali bchasimwa. Ogwasoka. Lwasa na abatala bo binyonyonyonyo zali saketi za manyo cho bano za bazini bakanyama. Kitegeza. Omuchala ya ina babanga aga ko sali ne kubo yenga yimu. Isayilo nga chagala mbwangu. Ye akwate sente ezo kusasula omuchalo yakiriza atuye ko kalizavu ko kuyitamu. Awatali kugamba nti wabana atakola eki kubo tugenda sigala nga tuyita wano ne bwanazimba kye kikomera nga wekizimbe bwe kiti wayakoma nga ayagala kitwalire mu paka wano wenna yagamba yagula ne taka taka yagula akayinja akayinja ka kakoma kakoma wano yes kenzo kakoma saidi ya wasimi wewe wasimi oba wano saidi yao wali wakayinja wano akayinja kayinza kayina kubanga kali saidi za wano katika nakanyaga kagenda pakeri ya gambe protie we ino koma yewe ino koma na yate mukugula wano yasanga era ya gambi wa yemwe nyini omuchala nti wano ekubo weriri era ne ola be chapa che kubo ni ekubo kweriri kuchapa yes, yes. Kakati yes manyi ate yemwe nyini omundu ogwasoka bwe byamulemera nasau nagenda mu koti bwagenda mu koti Ne kote naba kumuwade ekiwandiko kyonna ekiraga nti alina sima wano kugamba n'amateeka kote agadde gawuliriza kubanga bw'ogenda mu kooti kitegeeza oba osazeewo nti kooti ebimale byonna gw'oba obivuddemu obiwadde kooti talese kipapula nti kooti emugambye esime azimbe yalagize maanyi kitegeeza n'age kooti tageetaaga age kooti amaanyi agagegakola azimbe naye kale yebale kuzimba bw'abanga azimbe naffe tuzimbuludde fuletaga kkubo tetwetaaga gundi tetwetaaga wano ffe twetaaga kkubo ne wagamba nti ayongedde eri ffe kasatuba nga tulina we tuyi no si ffe tuliko yatusendere wali basasule nannyini kibanja ekyo bamusasule ffe tufune kkubo yatwale ewantu we kubanga ne gyayita yonna yonna naye si wuwe nti yagulawo abantu naye tebazibaawo tulina kukwatagana bukwataganyinga bantu okitegeera Bie bio no tukatereze kubo fetwa gali mukama wange oli bulungi we bale kuma musajja kaja mukumi baba tukakasa tuti anti binaba we bangali onna walu otalo otalo etako olumanyi
Bana, wakuba, sina cha, necha kuogera kuba. Etaka tetuli, mtu wakala kubo, liokola wakuba, fitumu kumba. Netu watu genda mutawuni, tuko sali na Ekubo. Nawe ya ita ndi muno. Mazi wansi. Era nawe wako sali na Ekubo. Kati kugare kubo tetuganye. Okugare kubo, lino kubela ngo kose chintu. Si kuvweri, kuvweri no gamba, kuvweri, no gare kubo. Ngato yoke dene ba neighbor, walino kuhugana ba neighbor, nova gamba, wa wantu njaga la kozi sao, nova we banga. Jibali no kubira nga wako lachi? Nga babira o. Neba funo wako lachi? Woku hita. Siku gala ugali kuo, nekuchange kuo, ligadeo, atengo msaji ya iseo nange na iseo. Nga tawali chiri uo. Babi koze chiro. Omchalo nwali omula vyeo? Wali omu? Ya, namula wako. Sigu mwisebide. Mchalo yomu nyankoli nyankoli. Kubanga ile nya inali abanyankole naye ati munayinza abanyankole bonkolagana nabo sibwe batu bibe isango no boyeyisa obata ina mwana no mukunsi taina mutima gwachi zadde kubaliso kubana mutima gwachi zadde noga mantu gokedde osima wantu chisenge ozimba wo chisenga omuntu omu yekati yamanya lwanyi sasaye kasiyeka wanataita wanataita osaye kayeka waita abantu banji nyo si uwe kati no wawo bagamanta agala zimba wo na ye kakati ye munaye ngabo tebanga drone ziko maongo tulingiza eh za keze dakale ndoza no byebyo munangi sasa ge badde wano tusaze ona petutukeko kingi avuddewo tubadde ko naye mudachi kento notono naye mtima gwe simu simu tebenkevu ya tana batugira chichiddako naye muongero muteka musala ya mwe mumusabire soro kubatenga chimala ko bulunje byakaluya sosera biteke bali kati kino Chechi muri kumutwe so tuongere musabira Chechi muri na kumutwe Chize obuji kubanga already chechi muri kumutwe Chechi mirundi gwa kubiri kati Yes gwa kubiri Bwe gwa gwa kusatu nebigenda mukoti Chitegeza ukoti yebivunanyizibwa ako Eta ina nabudde buluwoza wano Yeye taka chimu waita era wola wafunye una agenda Era genze Wantu wa mulumi amutwe na akamu Wosegera Yeche yetaga kubo kutambula Si yekabula na fitu itaga kuo. Ano kuziba watazi wa saika. Abantu waja bali enu. Usigira, abantu waja bali enu. Mwaka wagenze mukoti. No talinda chigundi. Woda ya koti, chiwandiko cha koti. Chimugama nchisima. Ya lese vule simanyi. Tumubuja teche mwaka kuzimba wano. Usigira. Kwanye kuzimba tu waga la kugonde kwa koti. Usigira. Kali kati guno gwo mugu stop inzo gwaliro agwedde ke kubali awedde dda wano wetwagawo kali twagala wo wapate bulunjo kwambuka noku era wo weta wali tugendo lage waleno atenno labayo ne kingi yenyini wali wabera yazimbe eno ne echangu ne chemanga nalekawe kubo nagamba abantu batambule kakati ono yelo achitagamba atenno wewunye tasobana kugana chairman wa chalo ne ba mukubire simu tajikwata chairman atuseewo wano atuseewo wano omuchala ba mukubire simu takwata ya sinise ba wanondo ba koti bakole che baagala ne kale baagala soka kulaga ko distance eri wano ba mugalide ne makage tugeragena nga tunyimya nyimya mpaka tunatukawo omanyendoze chifune chifananye chitufu chetugeza ko kubata tukutegeza eri atuliriza ku mpologomenu je dembe na batula ba ku baga baba jide ye nkumbi ne Jambiya Tebaje yonkumbi na Jambiya. Ebyo fetu badde nabyo. Kubanga abantu abaze. Tubatidde. Tutidde abantu. Gwo muntu ajani kacho kujogama nga kubo nawo lya bakubo nta otoyitawo. Tokirizibwa nti ngenda wagundi. Nti nze simanyi gundi gogamba. Omusajja agambye nti mugambye ngenda wa King. Nti fe bantu fe ba King. Ate nga fe tumumanyi nti ate. Mumumanyi King omuyo ono walo. Fe tumumanyi ono. Ate yo mukulu agana abantu okola ki? Yes. So yana distance eriwo atando nene nyo. Wa wali walengera wali. Awo walaba, awo walaba awo. Wa dembo gattawo bwati naye. Wanzi uwene waguwe. Naye achi yalekawo. Yes. So ya nyumba. Ya King Sanete tuka yuli twatuka ntubalaga. Yeyo awondoza mu ekifana emso lo kibata amchitegeera. Eri waguru yo nayo na. So yene mbere eri nakawuka wano. Kwesabire ngana kigeza ko kubata kitambula mpola kulakutana ensi yange Uganda atakumira mpira aba 10.